Farida Nakazibwe munnange bamuyisizaamu eggaali. Honorable Nsereko Muhammad avuddeyo n'ayogera amazima ku katambi akafulumiziddwa agambye nti lidirira eyali mu Karasa twogera ku Angel avuddeyo n'agamba munveeko nze siri lubuto bw'ate bwavuddeyo n'agamba ena Newspark channel subscribe nga like nga aterekawo baka bwawo mu comment section tukuleetera amawulire agatambuzibwa ku mutimbagano tutandikidde wa Farida Nakazibwe bamuyisizaamu eggaali abadde ku mutimbagano tebasaaga ensonga ki emuyisizaamu eggaali munnange ono yavuddeyo n'alyoka agamba nti no abakopi beewadde eddembe. Lwaki yagambye abakopi? Nsonga za Kabaka, nsonga za ka video akafulumiziddwa kino munnange wakati mu kuba nti no basabudde Katikkiro Charles Peter Mayiga munnange avuddeyo n'alyoka agamba nedda abantu kye mukola si kirungi temusobola kubeera nga mwewe eddembe w'emutyo bakopi mmwe mbatu bagambye abakopi mbi mwewadde eddembe ne mutandika n'okubeera nga mwevoola Kabaka oba Obuganda kakati no wana abaana we baviiriddeyo ne basabula Farida Nakazibwe waliwo avuddeyo n'alyoka amubuuza nti munnange gwali mu kulumirirwa Katikkiro Charles Peter Mayiga mbuno ye taata w'omwana bwate bwavuddeyo nbavuddeyo ne balyoka bamugamba nti gwalumirirwa ennyo alaga nti n'olumirirwa olumirirwa Charles Peter Mayiga Katikkiro gwe twogerako ye taata w'omwana wo. Waliwo n'omulala avuddeyo n'alyoka amugamba nti munnange gw'ate atali mukopi atavoolangako munnange Buganda munnange abavoola be baakuleetera okuba nti no mbwotomera ow'ekkate yakulimba omukwano bannange abaana ku mutimbagano si bangu. Waliwo avuddeyo n'alyoka amugamba n'okumugamba nti munnange ensonga woba wasalawo kusirikasirikira ddala bavuddeyo ne bamulyoka bamugamba tovangayo kukola post yonna ebanja Kabaka naye kati otandise okuva bamugambye woba osobola sirikira ddala gega mawulire nate agali ku mutimbagano era we buwungeredde mu ggwanga lyattu Uganda nga Honorable Nsereko Muhammad avuddeyo n'alyoka agamba nti bannange muleke kuwuddisa bantu ka video katuufu ka video akafulumiziddwa nga Kabaka ayogera eri Obuganda. Honorable Muhammad Nsereko avuddeyo n'alyoka agamba nti ako ka video katuufu naye munnange abantu abali mu kakubamu ebituli beenoonyeza byabwe kubanga mbu baavaayo ne babaako bye boogera simanya Kabaka yafa simanya Kabaka ali atya kwegamba mbu ebigambo byali bingi kakati obutafiira mbu mu firimu zaabwe mbu kwe kuvaayo ate ne batandika okukuba ebituli mu video naye avuddeyo n'alyoka agamba nti video ntuufu oyo ye Kabaka twongere bwongezi kuba nti nate tumusabira abeere nga atererera. Line of symmetries ziogalinga n'ez'omuntu bwe mba njogera wano ondaba ndi expressive ndi bwenti. That is what we call the natural way. Number 3, flipping of papers by using deep fake. Tosobola kuflippingisa muntu nnakozi ne zitambula in an unsymmetrical way. Kakati waliwo ne software gwokozesa to prove whether something is a deep fake or not. Naye waali already bagiyita deepware.ai olwaningamu video eyo negamba whether it's fake or original. Anyone who has been a student of artificial intelligence mugiteekamu ega this is an original video. The light shades bw'oba okozeseza video mu deep fake you cannot produce the light shades. This is natural light. You cannot produce it. An edited video ebeera ne shadows cast ne edges. Therefore, this is a very valid video. Tuyina gye tuyita body swings. At the end Kabaka bw'aba ayogera bw'oba ositudde olupapula n'okola bwoti the head swings naturally. So it takes an intelligent person to understand artificial intelligence. An ordinary brain amala gwogera ku AI tagimanyi.
So generative AI yosobola okukozesa videos nyingi. Waliwo gye bayita Genmo AI, waliwo gye bayita Playday, waliwo gye bayita Stable Video, waliwo gye bayita Pika, waliwo gye bayita Sora, etc. Pika Labs n'endala. But the best to mimic this video yeyo gye bayita deepfake. Kakati you can't use deepfake here. This is an authentic video. Of course, yes, of course, even Russell. Waliwo abamu abavuga narrative endala naye nga baagala gizanyira ku kingdom. It's very unfortunate nti omuntu atamanyi atalina na kyamanyi yayogera ku bintu ebifaananako bwe biti. Munnange eyali muka Rwasa avuddeyo n'ayogera amazima. Jjukira nti Rwasa yavaayo n'alyoka atugamba nti Angel yamusindikira ekifaananyi ky'omwana. Mbwera omwana ng'azaaliddwa. Kaakati nno Angel avuddeyo n'alyoka agamba nti nze sirina lubuto, wabula agambye nti bambi olubuto lwavaamu yewe. Bwatyo bw'avuddeyo n'agamba byannaku, agambye nti bambi olubuto lwavaamu naye ng'amazima amatuufu Rwasa tamuyinaamu mwana. Katubeere nga tumukuwa naye abeere nga abyeyogerera. Omwana ebifaananyi nabijja ku social media. Kuba namuweereza ebifaananyi. Namuweereza ebifaananyi ebyo. Nga njagala ssente. Kwejjanjaba kuba nali sinaba olubuto bwe lwavaamu. Nga sina bujjanjabi mbadde sina wanziga ssente. Kati nali nagamba nti yakuweereza ssente ezikujja mu ddwaliro. Tampangako yadde 10. Tampangako yadde nusu 2. Neze namusaba nga muweereza ebifaananyi. Yaŋŋamba namusaba ssente naŋŋamba sooka ompeereza ebifaananyi by'omwana. Nange nina ge yali antegeerera. Namuweereza twetaaga ssente zaki ezagenda mu ddwaliro. Nkitegeera. Nga mukazi wattu andabirira. Mwana muto bali mbeera ya kivubuka bali mu kweyiya ng'ate bbaawe tamanyi mukazi yali amanyi. Kitegeera nti tulanga abakazi etuyogera munanga tukole bwatuti. Okitegeera nemukubira nasooka ompeereza ebifaananyi kasuku gayanterako emitwalo egi 5. kati bwendaba ali ku TV agala yampeereza ssente z'eddwaliro. Oyo nga nkyalina lubuto namugamba ngampe ssente z'okugula engoye. Nina sisita wange anjulira. Gega mawulire ge tusobodde okuba nti nate tufuna subscribinga likinga aterekawo bakabwawo mu comment section. Beera bulungi, weeraba.